nze twahe mukono nsabo nyambe muko wange yalekera mama abana basatu kati miaka mukaga naye tabawanga kwe ya defizi kachibye kitabu nyamba tukubire tumukubire abana tebasoma kuze ku biroyo tulabi saje atena na sura abane wo ewana zaala ne yeteke ne yetera yo ya mamanyi na enga gwa yoyota mwana wa banno no mufuzala mwa bana babo basatu nolekao mukazi watu jaji atabiri na atali nayo aiza yongwa no mwala ya mugana no mugana mukazi watu kati yabo na abona abazadde balabi bo uliranga tuna sobola biveko teri yakaka kuyoyuta Francis, kino lero wakikoze otya? Oli otya sebo? Kale, nyinyonyolamu mpulire. Sebo, gwe waweereza message owulidde nga nsoma ate okyabuuza mwami twa. Kati ye mwanyoka akola ki okubaya okuyamba abaana be naye n'abalekera nnyina kyogamba bwafumbirwa taddamu kulabirira abakufaayo ku baana be bali batya kati ye yamuko enfuna weri Eh. Tachabe nayo katimbe msabo mukubire. Wofulo ba kubana bebitongo yabagabo obuyambi obugambe batukwasiza abana bo bichiriche endinga tokalabirira. Rabe chakendo tugamba. Eh. Mama ako mandi okwogera naye. Michewe wedde. Okay. Kali, bama itani. Sebu. Niyo msajyo. Wadu sena ndakusimu. Kati kwe, ea time uu. Msajyo ya baju. Isimi yevudegu. Msajja, airtime si uwo. Nze wange. Tombulide erinya lyo msajja bamuitani. Kati nze mukubire mugambe sebu gwani. Noze wedde komuliro katoyo mumazi. Kwani nze msajja mukubire mugambe nzani. Era ne bwambu mebinyo aba mutufu. Sina gabu mga lwa lelu lwa kusin lwa kuna. Zetu suvide nansa na vanange. Simba mtukole leo TV. Kumiaka abidi tuba misinga. Hai mtu. Kati guodi nansa na ujaku jao.
mu forest otulabi awudite no no nyamulala gwenyamba kwa oli esimyevu de ko ngacha nyonyola ne buli omwaweza kubira omwala simanyo banjagala kubira omwala simanyo banjagala ge kapa je balerero birthday mpeze miaka abiri akaimba akabani by Kenema kapalaga je baleke ejo jotusaka engalo munnange no bali ndudde okuli omuntu awandiika ebbaluwa bwetu munnange no nina ensonga yange enkulu ennyo kapa ndi lubuto lwa myezi ebiri kitundu lwa muvubuka omu gwe sijja kwatula manyage naye ate nina n'omuvubuka omu ankwana angamba nti anjagala naye njagala kumanya kituufu nnamba yange yiiyo watu oyo kakati kyesitegeera weyagala nkubire nkugambe ki nti yagala ono omupya amenye bombi beera nabo ng'oli lubuto halo tijitegeera oyagala nkugambe nti munnange twala muli amenye akumenyere naye agayaye gyegali nga gyoliwooza omuntu mukazi w'olubuto aba abuguma kandi woofunira gatsi owai oli otya maama akali munda nyinyonyola bulungi ku buseegu buno bw'olina ki laavu kale nyinyonyola ku laavu gy'olina byonyonyodde awo wonna sibitegedde naye genda mu maaso tigenderere kasate mwakozesa kapiira kyali kigenderere genda mu maaso kati nanyini lubuto ate ye byali bya just kugezaako tuyoyotemu awo friendly match mbitegeera kati friendly match ezo ozigaba buli ddi kwaa nange kati omuvubuka kale tujja mukubira enkya naawe nja kuddamu kkubira enkya onyongere okunyonyola ku bya friendly match ne wali ogenza osamba friendly match omwana nakubba endobu abaana mwekoze ebintu e Uganda gwani Shakira nja kuddamu kkubira enkya nga nina obudde onyonyole ku nsonga eno ennyongeza eno ennyongeza mutoka mumalirawo ani akumye omutima nave kulumakyenkanaki ebadde kutuusibwako Axel Uganda.